الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما تدا ملونجي أمجه الله جل جلاله نني كتوندا ناتفيكم سكنو لغاية وليتي جندلو تماني كدوا فناتي توينو كبيرanga twenywerezaako nga tutambulizaako obulamu bwaffe ekigendererwa kino nga kyekiyimiriddeko ensi eno. Ekigendererwa kino Allah subhanahu wa ta'ala kyeyatutondera kwe kubeera nga watugamba mu Qur'an, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Saatonda bantu, saatonda majinni kujjako kubeera nga basinza Allah subhanahu wa ta'ala. Mulamwaki tutugenda okutambulira olwaleero, tugenda kutambulira ku mulamu gugamba tawhidullah, okwawula Allah subhanahu wa ta'ala. التوحيد وقول الله سبحانه وتعالى هذه الفريضة هي معرفة الله. تيتيامبكو وكمانيا الله سبحانه وتعالى سينغا تبيرانغا تتجد التوحيد يونو. توحيد الله هو أول الأمر وآخره. وقول الله سبحانه وتعالى يسونغا يسوكرا الدلا مبلغ موانا دام غتنا قولا تيتونا غتنا سال الصلاة غتنا سيبا غتنا جينا محجة غتنا بقولا صدقة يونا أسوكا كبيرانغا ككسا وقواولا كو الله سبحانه وتعالى كبيرانغا منيانتي الله سبحانه وتعالى اليوم لأن الله تعالى ورسولنا الله سبحانه وتعالى لا يقبل من عبد صرفا ولا عدلا. الله تكرز ملمو وامانا دامنا واباكوزي وملمو وتقولمو قواولا الله سبحانه وتعالى. وطلب حديث ينبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم في صحيحين أنه بعث معاذ ويتم معاذ إلى أهل اليمن إجابة بيمن نامغابات فليكن أول ما تدعو إليه. ensonga gy'oba okubeera ng'obakoowoolerako abantu b'e Yamani ng'obatuuseemu shahadatu an la ilaha illa Allah, babeere nga bakakasa n'okukkiriza mu mitima gyabwe kitewali kisinzibwa kyonna okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala. wa fi riwayatin ate mu njogera endala illa an yuwahidu Allah, okutuusiza ddala ng'abantu abo bamaze okwawula Allah subhanahu wa ta'ala. يعني التوحيد إنسونغا التوحيد ينو هو أول الأمر. ينسونغا إسوكرا الدلا مبلامو بومسلام ينا مبلامو بومنتو ينا bulikyaba yagala okubeera nga akola kyonna kirina kubeera nga kikulemberwa kwawula Allah subhanahu wa ta'ala. wa tawhidullah, okwawula Allah subhanahu wa ta'ala gaweeri nti yensonga esookera ddala era yensonga esembayo, yefundikira obulamu bw'omwana Adamu bwonna, yefundikira emirimu gy'omwana Adamu gyonna girina kubeeramu kulabikiramu kwawula Allah subhanahu wa ta'ala. era mu hadithi emu ya Mu'adh أن النبي صلى الله عليه وسلم مزم النبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم قال يا كاغامبا من كان آخر كلامه ومنتو ينا ekigambo kye nekibeera nga kyekisembyeyo ku lulimi lwe okuyitirako ng'ekigambo ekyo kyekya la ilaha illa Allah dakhala aljanna, omuntu oyo ayingira ejjana. baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala kalimatu la ilaha illa Allah, ekigambo ekyo ekya la ilaha illa Allah kalimatu tawhid kyekigambo ekiraga okwawula Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu bw'okumwawula. amakulu gaakyo la ma'buda bihaqqin illa Allah, tewali kisinzibwa mu butuufu bw'okubeera nga kisinzibwa okuggyako Allah subhanahu wa ta'ala. olw'ensonga ebintu bingi nnyo ebisinzibwa mu nsi muno. amajini gasinzibwa, amayinja gasinzibwa, ensozi zisinzibwa, emiti gisinzibwa, naye olusinzi olwo lwonna lwe basinza ebintu ebyo tugamba nti batilun, lwa bulimba, teruliiyo. al-ma'bud, muntu agwanidde, yani agwanidde okubeera nga asinzibwa yekka huwa Allah subhanahu wa ta'ala. ye Allah subhanahu wa ta'ala yagwanidde okubeera nga asinzibwa
mu butuufu bw'okubeeranga asinzibwa. Tawhidullahi huwa diinu rusul, okwawula Allah subhanahu wa ta'ala mu bwomu bwe yeddiini y'ababaka abaakulembera. Min awwalihim, okuviira ddala kwoye yakulembera, wa huwa Nuhun alayhi salam, ya nabiyullahi Nuhu alayhi salam, ila akhirihim wa khatamahum wa huwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, okutuusiza ddala ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eyasembayo okubeera ng'atumibwa ye nabbi waffe oyo n'abo ababaka abaamukulembera bonna bajja n'eddawa, bajja n'ekigambo kimu kya la ilaha illa Allah, kubeera nga twawula Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu bw'okumwawula, kubeera nga tusinza Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu bw'okubeera nga tumusinza Allah jalla jalaaluhu. Qala ta'ala, Allah tugamba fi surati al-anbiya aya ya 25, wama arsalna min qablika min rasulin, tetwatuma mu luberyero ababaka abaakukulembera illa nuhi ilayhi, okujjako ng'omubaka oyo twamusangako obubaka annahu la ilaha illa ana fa'budun, abeere nga akimanya kitali kisinzibwa mu butuufu bw'okubeera nga kisinzibwa okujjako nze nzekka Allah subhanahu wa ta'ala, fa'budun, n'abeera nga agamba nti n'olwekyo mubeere nga musinza nze nzekka Allah subhanahu wa ta'ala, muleme kubeera nga mungattako kintu kirala kyonna. Baddu ba Allah, twebuuza olwaleero mu mulamwa gwaffe gwe tutambuliramu, ma huwa tawhid, okwawula Allah subhanahu wa ta'ala mu bwomu bwe kiki, kitegeeza ki okwawula Allah subhanahu wa ta'ala mu bwomu bwe, kyekinatumanyisa ekyo. Idha aradna ma'rifatu tawhid biikhtisaarin, wetuba twagala okumanya amakulu g'ekigambo tawhid mu bufunze obw'ekitalo, fa tawhidu naw'aani, okwawula Allah subhanahu wa ta'ala kulimu engeri bbiri. Tawhidun ilmiyun, omuteeko ogusooka ogw'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala gwe muteeko ogw'okumanya, yani anaayawula Allah subhanahu wa ta'ala ng'ayagala mwawule mu butuufu bw'okumwawula ayina kusooka kumanya Allah subhanahu wa ta'ala. Omuteeko ogwokubiri tawhidun amaliyun, gwe muteeko ogw'okuteeka mu nkola, yani osoose n'otegeera Allah subhanahu wa ta'ala, womaze okumutegeera n'okumanya ebyo ebimukumanyisa nti gyali era yagwanidde okubeera ng'asinzibwa mu bwomu bwe, fal amal, kubeera ng'oteeka mu nkola ebyo by'otegedde baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Amma tawhidu al-ilmiyu, wabula tawhidu ono w'okumanya alabikira mu tawhidu rububiya, alabikira mu muteeko ogwa tawhidu rububiya wa tawhidu al-asma'i wa sifati, no tawhid atutegeeza amanya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yani okwawula Allah subhanahu wa ta'ala mu manya ge ne mu bitendo bye, n'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala fi rububiyatihi, yani fi tadbirihi, mu kutambuza kwe, yani mu ngeri gy'aleramu obulamu bw'enseeno, engeri gy'atambuzaamu obulamu bw'enseeno baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mulakhasu tawhidu rububiya, n'essamare eya tawhidu rububiya huwa ifradu llahi ta'ala bil khalqi, kwe kubeera nga twawula Allah subhanahu wa ta'ala nga tumwawulira mu butonzi bwe Allah jalla jalaaluhu, ye nannyini kutonda, wa rizqi, tumwawulira Allah jalla jalaaluhu mu bugabirizi bwe, wal mulku wat tadbir, Allah jalla jalaaluhu tumwawulira mu kubeera nti ye nannyini bwakabaka, ye nannyini bufuzi, wa tadbir, n'okubeera nga amanejinga okutambuza ensonga zonna nga we tuziraba zitambula, wa ghairi dhalika min af'alihi subhanahu, n'ebyawukana ku ebyo mu byeyolekera mu bikolwa bya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adillatu hadha tawhid, n'obujulizi obulambika tawhidu rububiya fi hadha al-kawn la tu'addu wa la tuhsa, obujulizi bungi nnyo obuyimirizaawo tawhid ar-rububiya baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala fil afaqi man hawlana, wetuba twetegereza obwengula n'ebyo ebitwetoolodde baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, byonna birabikiramu obujulizi obututegeeza tawhidu rububiya, birabikiramu obubonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala obutumanyisa okubaayo kwa Allah jalla jalaaluhu. Wa fi anfusina wa dhawatina, yani ne muffe ffennyini wetuba twekubyemu ttooki
tulabira ddala obubonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala obutuleetera okumanya ti Allah jalla jalaaluhu jali era bwe tusaanye okubeera nga tusinza bwe tusaanye okubeera nga twawulira obwa katonda bwe yani omwana Adamu yenna ategedde nti Allah jalla jalaaluhu yenna nnyini kutonda yenna nnyini bugabirizi yenna nnyini kutambuza nsonga zonna kimumalira okubeera nga ayawula Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu bw'okubeera nga amwawula. Suratu Dhariyat okuva ku aya ya 20 paka aya ya 21 atugambye nti wa fil ardi ayatun lil muqinina, mu nsi muno mulimu obubonero obweyolefu yani obuyamba kaabo bannannyini kwekenneenya nsonga abo abanoonyereza okubeera nga bamanya Allah subhanahu wa ta'ala, abo abaagala okubeera nga baawula Allah jalla jalaaluhu mu bwomu bwe baba beetegereza ku nsi kuno kuliko obubonero obulambika ti Allah jalla jalaaluhu jali era yasaanidde okubeera nga asinzibwa mu bwomu waffe anfusikum abange n'emyoyo gyammwe afala tubsiruun temulabamu bubonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala nimubanga mwekubyemu ttooki gwe Allah subhanahu wa ta'ala yakutonda n'akuwa ebigere ebitambula nga buli step gy'ositula n'otambula eriko malayika ekutambuza baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Omwana Adamu okuyingira ensi ekkubo lyayitamu okuyingira ensi funda nnyo naye Allah n'abeera ng'ateekawo malayika ekola omulimu ogwo okubeera nti ovaayo ojje ku nsi kuno n'otemya n'olaba n'owulira n'oteeka mu nkola yani ebyo byonna wa fi anfusikum mu myoyo gyammwe mutemwerabanga mulimu obubonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala obubayambako okumanya Allah jalla jalaaluhu nti gyali baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu ta'ala huwa rabbul khaliq, Allah jalla jalaaluhu ye mulezi waffe nannyini kubeera nga atutonda almulku yani obufuzi bwonna almalik ye nannyini bufuzi Allah jalla jalaaluhu arrazzaq nannyini bugabirizi Allah jalla jalaaluhu khalaqa al-insana fi ahsani taqwim yatonda omwana Adamu n'amuwunda n'amuteeka mu kifaananyi ekisinga okubeera nga kifaanana bulungi wa fatara as-samawati wal ard n'abeera nga atonda eggulu eryo n'ensi jalla jalaaluhu ye nannyini kuteekawo kizikiza n'aleeta obudde obw'ekiro n'aleeta obudde obw'emisana yani ne tubeera mu nzikiza n'ekitangaala wa huwa alladhi yursilu riyaha Allah jalla jalaaluhu ye nannyini kusindika mpewo oxygeni gwe tussa Allah subhanahu wa ta'ala ye nannyini kumusindika ne tumweyagaliramu wa yunzilu al-matar nassa n'enkuba eno gye twalabye abamu gye twawangalidde olunaku lw'eggulo enkuba eno n'agisanga mubarakun ilaina nga ya mukisa gye tuli wa yukhriju nabat nebeera ng'ejjamu yani nga Allah ayisiza mu nkuba eyo ebimera okubeera nga biva mu ttaka wa yudabbiru al-amr Allah n'abeera nga atambuza ensonga zonna nga waaba ayagadde baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala ala lahu al-khalqu wal amr temulabanga obutonzi bubweyeka Allah jalla jalaaluhu wal amru n'obufuzi tabarakallahu rabbul alamina yayawukana Allah jalla jalaaluhu omulezi nannyini w'ebitonde byonna baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala tuli bazadde abamu tuli baana waneeno we tuba tulera abaana abato abazadde beeranga okuza abaana bo ng'obalambika obubonero obubamanyisa Allah subhanahu wa ta'ala olw'ensonga onaamukulizamu ekyo n'ategeera nti kino kitegeeza Allah subhanahu wa ta'ala kigenda kumuyambako mu kunywerera ku kalimatu tawhid mu kubeera nga ayawula Allah subhanahu wa ta'ala mu njigiriza ennungi omuzadde wandiyigiriza omwana wo aina Allah ubuuza ekibuuzo nti Allah ali luddawa abeere nga akuddamu nti Allahu fi sama Allah ali mu ggulu wa huwa alladhi khalaqani era Allah ye yantonda wa khalaqa ummi n'atonda ne maama wa abi n'atonda ne taata wannasi ajma'ina n'abeera nga atonda n'abantu bonna bonna wa khalaqa ash-shamsa wal qamara omwana ono akimanye nti Allah ye yatonda enjuba n'omwezi wannujum n'atonda emmunyenye wassamaa'i n'atonda eggulu wal ardi Allah n'atonda n'ensi yuhyi wa yumiitu omwana awangaale ng'akimanyi ti Allah ye nannyini kuwa bulamu era ye nannyini kutta wa yab'athu nnaasa yawma alqiyama akimanye nti Allah yagenda okuzuukiza abaana Adamu ku lunaku lw'enkomerero فالمؤمنون في الجنة ومكرزا ينوى كيجر الجنة والكافرون في النار نابو النابا نابا جمد الله سبحانه وتعالى
bakuyingira muliro gwe badduba Allah subhanahu wa ta'ala ya aqida eyo yetulina okulizaako abaana baffe okubeera nga bamanya ebibategeeza Allah subhanahu wa ta'ala fi hayatihim mu bulamu bwabwe. Waman ta'ammala hadhihi al-ayat muntu yenna yeekennenya n'afumiitiriza obubonero obwo nga bwe tubulabye imtala qalbahu ijlalan wa ta'dhiman lillahi subhanahu wa ta'ala omutima gwe gujjula okubeera nga agulumiza Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera nga Allah mulaba w'omutima gwe yani fa'arafu nnasi muntu yenna asinga okubeera nga amanya Allah subhanahu wa ta'ala huwa ashadduhum lahu ta'dhiman wa ijlala ye muntu oyo asinga okugulumiza Allah subhanahu wa ta'ala n'okumuwa ekitiibwa buli woteeka okugulumiza Allah namulaba nga yenamba emu mu mutima gwo nga gwogulumiza bw'osukulumya ku bisigadde byonna tugamba nti gwoba osinze okutegeera Allah subhanahu wa ta'ala. Fasubhana alladhi biyadihi malakut yayawukana Allah jalla jalaluhu mu mikono gwe omuli obufuzi yani nannyini bufuzi obwa buli kintu kyonna wa ilayhi turja'un nejali gyetugenda okubeera nga tudda. Suratu Yasin aya ya 83. Badduba Allah subhanahu wa ta'ala tuli ku mulamu ogugamba nti tawhidullah okwawula Allah subhanahu wa ta'ala netugamba nti tawhid tumuteekuluddemu biikhtisaarin okumugonza n'okusembeza ekifaananyi ekyokumpi timulimu tawhidun al-ilmiyun tawhid ow'okusooka okumanya ebyo ebitutegeeza Allah subhanahu wa ta'ala netugamba nti tawhid oyo alabikiramu omuteeko ffenna gwe tumanyi ogwa tawhidu rububiyya ogw'obutonzi. Tawhid oyo alimu obutonzi bwa Allah subhanahu wa ta'ala n'obugabirizi bwe n'okubeera nti yatambuza ensonga zonna nga waaba ayagadde. Netutunuulira omuteeko ogwokubiri nga we tugenda okugulaba ogugwa wansi w'ekiti ekigamba nti tawhidul ilmi wa huwa at-tawhidul asma wa sifat ye tawhidi ow'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala nga tumwawulira mu mannya ge n'ebitendo bye. Omuntu yenna n'amanya amannya ga Allah subhanahu wa ta'ala n'amanya n'ebitendo bya Allah subhanahu wa ta'ala agenda kwawula Allah jalla jalaluhu mu butuufu bw'okubeera nga amwawula. إثبات ما أثبته الله من الأسماء والصفات إثباتا يليق لنفسه بنانغو كواولا الله نتمواولira kumanyagano natumwaulira ku bitendo bya Allah jalla jalaluhu mukumwaula yani ngawe yabyeteekako Allah subhanahu wa ta'ala ngawe yabyeyogerako Allah jalla jalaluhu netukkiriza amanya nga Allah yagaleta mu Qur'an netukkiriza ebitendo bya Allah jalla jalaluhu ngawe yabireta mu Qur'an أو كما أثبته رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وبعد ويابين يرزاقه نبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم دون تحريف يعني والتحريف تأول الصفات بغير دليل نتتجوسيزا بتندبيو منجوسي تاليكو بجوليزي يعني والتعطيل نوكويرانغا يعني نفي صفات الله كوكويرانغا توغا نوكوي ميزاوي بيتندو الله جل جلاله بييرزاكو وإكراه الأسماء والصفات نوكويرانغا تويتاموا ومنيغا الله سبحانه وتعالى نبيتندو بيغا ويبييرزاكو وبانغا ويبيمنيرزاكو النبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم وبوكود مچيتوا التعطيل أو التكييف وبوكوبيلا نوفميتريزا كبتا الله سبحانه وتعالى وافاننا بقى ميت الرحمن على العرش استوى الله لكنا ملوندوي أتبنكدي نوتولا نوتانكو كفميتريزا butawa tebenkedde ku namulonde eyo mu mbeera bwetyo tekikirizibwa kubeera nga Allah tumuteeka mu mbeera eyo au tamthil oba okubeera nga tumukubaganyako ebifaananyi ti Allah afaanana bw'ati tabaraka alladhi biyadihi lmulk nga watugamba Allah nti yayawukana biyadihi lmulku oyo nannyini mukono ogulina obufuzi yani n'obeera ng'ogamba omukono gwa Allah gufaanana gutya n'okugeraageranya ku gw'omuntu embeera eyo oba ovudde ku kiyitibwa tawhidul asma wasifat nabwekyo omuntu yenna ayagala okumanya Allah subhanahu wa ta'ala alina kuyimirizaawo na kunyweza ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byeyenywerezaako mu Qur'an mu bitendo bye nga we yageetuuma n'amannya ge nga we yageetuuma olw'ensonga nti laysa kamithlihi shay'un Allah subhanahu wa ta'ala talina kintu kyonna kimufaanana mu bwa Allah bwe subhanahu wa ta'ala wa huwa as-sami'u al-basiru era yenna nnyini kuwulira era yenna nnyini kulaba jalla jalaluhu wa hadha at-tawhid
أعني توحيد الأسماء والصفات توحيد يبوينتجيزا هو روح الإيمان gwemwoyo ogw'obukkiriza yenna ayagala okubeera nga akkiriza Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu bw'okumukkiriza abeere nga akakasa n'okumanya amanya ga Allah subhanahu wa ta'ala n'ebitendo bye. Mata ma arafa al-abdu asma Allah wa sifatihi ebbanga omuntu lyamala nga ategedde amanya ga Allah subhanahu wa ta'ala n'ebitendo bye وعلم ما تدل عليه من المعاني العظيمة نامنيا إلو أمنيا بتجيزا تي الله لنيا الله لتجيزا شنو نامنيا تي الرحمن إتجابو الرحمن اسم من أسماء الله لنيا ممنيا الله سبحانه وتعالى نيمون دواليو ملموشتندي تشوب ساسزي ومونتويو وتعبد الله بهذه الأسماء نابلانغا سيزا الله سبحانه وتعالى نامن يغنو ودعاه بها نابلانغا مكولا نغو انفتح لقلبه باب التوحيد الخالص الله بيلانغا بوليلا ومويو gwe omutima gwe okubeeranga afuna tawhid atali munkenyera yonna ng'ayawula Allah subhanahu wa ta'ala mulwawula olugwanidde okuba nti ayawula Allah yekka nga tamugasseeko kintu kyonna wal imanul kamil era kimuviirako okubeeranga afuna obukkiriza obujjudde. Baganda bange abampuliriza ab'ebitiibwa hal arafna Allah badduba Allah tutegedde Allah jalla jalaaluhu weebuuze hal arafta Allah utegedde Allah jalla jalaaluhu Allah omumanyiko ki senga ofe essaawa zino ne bakubuuza mu kabuli man rabbuka omulezi oyani malayika ogenda kugiddamu ki badduba Allah subhanahu wa ta'ala hal dhakarnahu biqulubina tujjukidde Allah subhanahu wa ta'ala ku mitima gyaffe Allah waffe kwali ku mitima gyaffe tumuwuliranga kwali قبل أن نذكره بألسنتنا لتتنمس كنمزف twebuuze ekibuuzo ekyo Allah nga tonnamwogerako ku lulimiro ku mutima gwo omuwuliranga kwali. Allahu alladhi la ilaha illa hu ye Allah jalla jalaaluhu atalinayo katonda mulala yenna gwe tusinza mu bwomu bwe mu butuufu bw'okubeera nga tusinza Allah jalla jalaaluhu almutawahhidu biljalali bikamali ljamali oyo Allah subhanahu wa ta'ala wetutendereza n'olutenderezo olw'ekitiibwa yani Allah subhanahu wa ta'ala ajjudde obulungi badduba Allah subhanahu wa ta'ala almutafarridu bitasrifi al-umuri eyeyawulidde n'okubeera nga akyusakyusa ensonga zonna mu bufuzi bwe nga waaba ayagadde ala tafsiri wal ijmali innahu Allahu al-alimu alladhi ahata ilmahu bijamii al-ma'lumat ya Allah jalla jalaaluhu nanyini kumanya okumanya kwe okwetoolodde ebintu byonna nga we yabitonda mu nsi muno abiinako okumanya wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa Allah era Allah alina ebisumuluzo ebyo bintu bye tutayinaako okumanya bye tutalaba ebyo byonna Allah subhanahu wa ta'ala yalina ebisumuluzo byabyo wa ya'lamu ma fil bar Allah amanye ebyo ebiri mu nnyanja wansi yani ku lukalu walbahri n'ebyo ebiri mu mazzi wansi wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha teri kakoola konna kava ku muti kubeera nga kagwa wansi okuggyako nga Allah kamanyi wala habbatun fi dhulumati al-ard yadde akantu konna akalinga empeke yakalo mu bituli yani mu bizikiza by'oku ttaka kuno illa ya'lamuha okuggyako nga akamanya akantu akatono ddala akalinga empeke yakalo wala ratubin wala yabisin yadde ekintu ekikalu yadde ekibisi illa fi kitabin mubin okuggyako nga kiri mu bitabo ebyo ebinnyonnyola yani nga kiri mu kitabo ekyo Allah subhanahu wa ta'ala teyassawo yani lawhul mahfuz alimul ghaibi washahada Allah nanyini kumanya ebyo ebyekwese n'ebyo bye tulabako badduba Allah subhanahu wa ta'ala gwe twogerako gwe tunoonya okubeera nga tumanya tumwawudde tutya tumusinzizza tutya Allah subhanahu wa ta'ala ebintu ebyo byonna tubireeta netugamba nti yani ekikyala kyonna buli kintu kyonna kikyetisse mu lubuto lwakyo wala tadaa illa biilmih era tekiyinza kubeera nga kizaala okuggyako nga Allah amanyi ebyo ebiri mu lubuto lwakyo n'okubeera nti Allah amanya okuzaala kw'ekitonde ekyo ekikyala wama yuammaru min muammarin n'omuntu yenna obuwangazi bwe bwonna bwayinza okuwangaala ku nsi kuno wala yankusu min umurihi illa fi kitabin neera obulamu bwe
obukende bwabo bonna bwaba kendedde omwana Adamu ono ku bulamu Allah bwe yamuteekerateekera illa fi kitabin tebuyinza kubeera okujjako nga Allah buyinako okumanya ng'era buli mu kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna dhalika ala Allah yasir, atugambye nti mazima ddala ekyo eri Allah subhanahu wa ta'ala kiwewufu nnyo, yani kitugendereddemu al-ilmu al-muhit, okumanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala okwetoolodde ebintu byonna, okubuna ensonga zonna. Manya nti woba oli wonna oli mu kisenge weggaliddemu wekka, Allah jalla jalaaluhu akulaba. Oli mu nsi eyo eri abantu nga tebakumanyi, oliyo wekka. Beera ng'okakasa nti Allah gyali akulaba baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, olw'ensonga Allah jalla jalaaluhu ilmuhu, okumanya kwe kwetoolodde buli kitonde kyonna baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa al-Ghaffaru, ya Allah jalla jalaluhu nanyini kusonyiwa, alladhi law ataahu al-'abdu biqirabi al-ardi khataaya, oyo Allah jalla jalaluhu nga senga omuddu aba amujjidde yani n'ebyonoono nga bijjuza ensi eno yani, thumma laqiyahu la yushrik bihi shay'an, n'asisinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga tamugattako kintu kyonna, la ataahu biqirabiha maghfiratan, Allah jalla jalaluhu ajja eri omuddu eno n'abeeranga amubeeranga amusonyiwa amadhambi ago yani. Buli osisinkana Allah nga tawhiidi wa mulungi, nga tewamugattako kintu kyonna, toyinayo jjinja lyosinza, toyina irizi mu kiwato kyo, toyina muti, toyina lusozi gy'ogenda kubeeranga ogatta ku Allah subhanahu wa ta'ala, newobeera n'ensobi nga zijjuza ensi eno, ng'amadhambi g'olina gakoona ku ggulu, n'osisinkana Allah nga tewamugattako, Allah abeeranga akusonyiwa. Olw'ensonga inna Allaha al-Halim, Allah mumanyage mulimu erinnya erya Halimun, yani mukwata mpola, alladhi la yu'ajila ahlu ma'siyatihi bil'iqab, atayanguyiriza abo bannannyini kwonoona, bannannyini kumusobyako na kubabonereza, tayanguyiriza kubonereza muddu we, bal yu'afihim wa yumhilhum, abasonyiwa n'abawaayo n'akadde, liyatuubu fayatuuba alayhim, babeerenga beenenya asobole okubeeranga naye abasonyiwa Allah jalla jalaaluhu. Olw'ensonga innahu huwa at-tawwaabu rahim, mazima Allah yennannyini busonyi era yennannyini kisa. Inna Allaha al-karim, Allah mazima ddala ffenna tukimanyi nti wa kitiibwa. Alladhi law anna awwalul khalq wa akhiruhum, oyo Allah jalla jalaaluhu nga senga ekitonde ekyatosookera ddala okutondebwa nabiyuna Adam alayhi salam, wa akhiruhum, n'ekyo ekitonde ekirisembayo, wa insuhum wa jinnuhum, yani ekitonde ekyasookera ddala okubeera nga kitondebwa, wa insuhum, n'abantu muffe, wa jinnuhum, n'amajinni, qaamu fi sa'idin, bayimirira mu olusenyi lumu, fasa'aluhu, ne babeeranga basaba Allah subhanahu wa ta'ala, fa'a'ata, abeeranga awa buli omu minhum mas'alatahu, kyaba amusabye, ma naqasa dhalika mimma indahu, tekiina kyekikendeera ku ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byayina, illa kama yanqusu al-mikhyati idha udkhila al-bahr, olukendeera kibanga omuntu wakwata empiso n'agiteeka mu mazzi oba mu nnyanja, akakajjirako kyekyo ekikendeera mu maaso ga Allah, ng'abantu beekuŋŋaanyiriza mu lusenyi, amajinni gaako na buli kimu, buli omu n'asaba Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah jalla jalaaluhu yuqaabilu al-isaa'ata bil-ihsaan, asembereza oyo amusobezza n'abeera nga ye atamuyisa bulungi, wadhanbu bil-ghufraan, n'abeera nga asemberera oyo nannyini kuba nti akoze ensobi, n'abeera nga amusonyiwa jalla jalaaluhu, wa yaqbalu tawba, n'abeera nga akkiriza olw'enenyayo lw'omuntu yenna, wa ya'fu ani taqsir, n'asonyiwa abo ababa bakendeezezza baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Gy'emiteeko egyo ebiri olw'obudde gye tukisobodde okunokolayo egigwa mu muteeko oguyitibwa tawhiidul ilmiyyun, okwawula Allah subhanahu wa ta'ala nga tuyimirira ku kumanya. Bwe tunaamanya tujja kubeera nga twawula Allah mu butuufu bw'okubeera nga tumwawula. Baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, ha huwa rasulullah, ono ye mubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala, indama laja'a huwa wa sahabihi ila al-ghar, mu kiseera we yali ne sahaba we, waqtaraba al-a'da, abalabe ne babasemberera, minhum hatta kanu qaba qawsayn aw adna. Qala Abu Bakr radiyallahu anhu, Abu Bakr yagamba, ya Rasulallah, wange gumbaka wa Allah, law anna ahadahum, senga omu ku bo
نظر إلى قدميه يتند واسوي بجربيه لرآنا يعني بدات لبا فيرد عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم نابلغا مدمو نبي في محمد صلى الله عليه وسلم بكل ثقة وإيمان قاموا يعني قامدمو نوبو نيف نوبو كريزا وبيشكي تاوغو يا أبا بكر وانجب أبو بكر ما ظنك باثنين ولو ذاتك وانتبنا بابي يابالي متفتنو الله ثالثهما قال الله وقصة مهبو ekitulagati nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam yayina obukkiriza obw'amaanyi mu mutima gwe ng'akakasiza ddala ti Allah subhanahu wa ta'ala gw'alina okusinza yekka era Allah ye nannyini kumala nsonga zonna era Allah nannyini kugera buli kyonna ekiba kisobodde okubeerawo. Omuntu yenna anaateeka Allah mu mutima gwe n'amwawula mu butuufu bw'okumwawula teri kigenda kubeera nga kimukosa. Baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala mu ddakiika 2-3 mukkirize tukoone ku muteeko ogwokusatu wahiya tawhidul uluhiyya gwe muteeko ogw'obutonzi ogw'obwa Allah okwawula Allah jalla jalaaluhu mu bwakatonda bwe Allah jalla jalaaluhu وهو توحيد العملي ومتيكو غوغولا بكرامو توحيد العبادات توحيد وكل مليمو وكبيرانغا تسالا وكبيرانغا تسيبا وكبيرانغا تugenda mu hijja وكبيرانغا tulagira empisa ennungi وكبيرانغا tutubimirizawo ebiragiro bya Allah subhanahu wa ta'ala ngawe yabitulagira. tilka alkalimatu alazima ekigambo ekyo kyembagambye qamat biha al-ardu was-samawat kyekyayimirirako yani eggulu n'ensi wa khuliqat li ajliha jami'u al-makhluqat ekigambo ekyo kulwakyo kyekyaviirako okubeera nga kitondesa ebitonde byonna wa ursilat biha rusul wa unzilat biha al-kutub yani Allah nasinziira ku ekyo okutuma ababaka bajje batutegeeza ekigambo kino n'ebitabo ne bisibwa wa nusibat al-mawazin Allah n'ateekawo n'ebipimo yani wa wudi'at ad-dawawin n'ebiwandiiko mu baatereka ensonga z'abantu ne bijjibwayo wa qaama biha suuqul jannati wan naar era ku kigambo kino kwe kuyimiridde akatale k'ejjana n'omuliro wanqasamat biha al-khaliqatu ila mu'minina wa kuffar era ekigambo kino kyekyawula abakkiriza n'abo abatali bakkiriza wa abrarun wa fujjarun n'abo abalongoosa n'abo abakozi b'ensobi aboononefu yani kalimatu la ilaha illa Allah kyekigambo ekya la ilaha illa Allah kyetwavvuunudde nti la ma'buda bihaqqin illa Allah tewali kisinzibwa mu butuufu bw'okubeera nga kisinzibwa okujja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ganfundikira samala ya tawhidul uluhiyya omuntu yenna anasaala essala gisaale kulwa Allah jalla jalaaluhu anasiiba yenna siiba kulwa Allah jalla jalaaluhu anasala yenna nga tugenda okusala Eid ey'ebisolo tubeerenga tusala kulwa Allah subhanahu wa ta'ala okutyaka kwaffe yani alkhawfu warraja okutyaka kwaffe n'essuubi lyaffe lyonna bibeeremu Allah subhanahu wa ta'ala otunaayimirizaawo ensonga ezo nga zonna tuzikoze kulwa Allah subhanahu wa ta'ala tujja kuba tuyimirizaawo ekiyitibwa tawhidul uluhiyya nga tawhidi oyo yanywereza omuntu mu busiraamu bwe tawhidul rububiyya bamushrikuuna ab'omu Makka n'abatali basiraamu bonna bakkiriza nti Allah yennanyini kutonda ggulu yennanyini kutonda nsi naye ekitwawula ku bo ye tawhidul uluhiyya olw'ensonga baamuwakanya ne bagamba nti bwe tulina okusinza obutuufu bw'okusinza si ye Allah ekyo ne kibafulumya mu ssaako y'obusiraamu ne basala nga basalira mayinja mu kifo ky'okusalira Allah subhanahu wa ta'ala ekyo ne kibafulumya mu ssaako y'obusiraamu. Baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala si buli agamba nti la ilaha illa Allah aba amaze okubeera nti ayawula Allah subhanahu wa ta'ala naye omuntu yekka anaagamba nti la ilaha illa Allah n'agoberezaako ebyo ebigoberera ekigambo ekyo ajja kubeera nga amaze okunyweezaawo tawhidu al-uluhiyya okwawula Allah subhanahu wa ta'ala. Ekigambo ekyo kya la ilaha illa Allah kirina obulongolongo musanvu biidhnillah biikhtisaarin bufunzo obw'ekitalo tujja kulaba akalongolongo akasooka al-ilmu al-munafi liljahli okubeera nga omuntu asooka okumanya okwejjako yani ng'amanya olumanyi olumujjako obutamanya al-ilm bima'na la ilaha illa Allah okumanya ekigambo ekya la ilaha illa Allah wa huwa al-ma'budu bihaqqin illa Allah nga kwe kusinza Allah mu butuufu bw'okumusinza yani wathani akalongolongo akokubiri al-yaqinu al-munafi lishakk
okubeera n'obwesi okukakasa okumalayo yani okukutulawo okubuusabuusa kwonna mu Allah subhanahu wa ta'ala. Akalombolomba akokusatu akayimirizaawo ekigambo la ilaha illa Allah al-ikhlasu al-munafi lishirk, okubeera nga tukola ibadaati zaffe zonna nga tuzikola kulwa Allah subhanahu wa ta'ala, okubeera nga twewala shiriki, kubanga buli shiriki wayingira mu ibada eyo eba efudde. Akalombolomba akokuna as-sidqu al-munafi lil-kadhib, yani amazima, okubeera ab'amazima eri Allah subhanahu wa ta'ala. Amazima gano agagoba obulimba, okulimbisa amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-khamis, akalombolomba akokutaano al-qabulu al-munafi lirrad, okwaniriza ebiragiro bya Allah subhanahu wa ta'ala nga we yatulagira, netwaniriza meseji ye, netuyimirizaawo essala. Olwaniriza olwo al-munafi lirrad olujjawo okubeera nga tugoba oba okuzzaayo meseji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akalombolomba ak'omukaaga al-inqiyadu, yani al-munafi litark, okuteeka mu nkola ekyo ekiba kituleeteddwa nga byatuleeterwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Okuteeka mu nkola okugirawo ddala okuleka ekintu kyonna ekyo nabbi sallallahu alayhi wa sallam kyeyatugira nakyo okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Akalombolomba ak'omusanvu, yani nga twagala Allah subhanahu wa ta'ala n'okwagala nabbi wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'emmeseji gye baatugira nayo, yani okwewala okwetamwa ebyo bye baatugira nabyo, okwewala okuteeka obusungu n'obukyayi mu Allah subhanahu wa ta'ala. Bwe bulombolombo omusanvu obweyimirirako ekigambo kya la ilaha illa Allah. Omuntu yenna n'aba akinywezezaawo ajja kuba amaze okunyweza tawhidu al-uluhiyya. Baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, olwakadde nja kusaba tukomaawo naye nga mukimanyi nti omulama gwe tutambuliddeko gwa tawhid, era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuteeke mu abo bannanyini kumwawula olwawulo olw'amazima. Baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, oyo yenna anaayawula Allah jalla jalaaluhu talina mpeera yonna mu maaso ga Allah illa aljanna, okuggyako okubeera nga Allah amuwejjana. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا برحمتك يا ذا الجلال والإكرام.